ebbanga lyonna okumanya olunaku lunajja mu kkooti mbadde nkulindirira nga nkuba kubanga omusango guno naguloopa dda guluddewo nasookera muli kawunti ne bandyazaamaanya abalala bonna bonna ngei Masaka basempija baba wali kawunti ne baginyima ne nzija wano ne nsaba substate service omusajja nga yeekwese nsobola omusabinga mu ngeri endala era kkooti nebyanga yandyazaamaanya kubatyampa mu kisooko ne mu kiseera kino era tukomyewo njaga okumanya olunaku omusango guno gunaatuula mu kkooti era njaga okumanya n'omulamuzi naye nyene bwe simumanya ne mmanya olunaku kubanga yasobola okuwuliriza empaba yaffe omwami gwe twawaabira okutuusa olwaleero nkitegedde talina defense yateekayo n'okutuusa olwaleero ekitegeeza nti nno obonna bonna ayagala kukola bubadi kugamba nani service biki ebyo legal technicalities bagezeeko okuzirikira amateeka bagezeeko n'okuzirikira amazima n'abajulizi n'obujulizi obulio bonna bonna bagezeeko okuzirikira nga bakozesa technicality naffe tugenda kulemerako kubanga twamusangayo onoonya olwokulekeka ebbanga eddene twamusange wakane kumusaabinga so olwaleero nzize mmanye omulamuzi amini manye olunaku manye ne lwe tugenda nzireyo mbuulire baadvokati bange bajje ba